kati mnange nga mazomu kubira kasimu dakika tezawe ndo zabali bakoze eki yaita mlese wala nnyo nga mwana mwala akonkona ngajja eromulenzi yamusanyukira nnyo nnyo kitegeza omukwano bambi bana be yagala omukwano we guli masekati gaabwe tumulabanga mama naye amusanyukira munange mukamwana ngane mukamwana yebaza mama webale kunzalira olulenzi olulungi era naye nga bwokola ki nga bwe mbalaba era ne mutabani waffe twatumwagala mama kamwana atuse mukamwana nti atuse mama atuse nasanyisumu ndabira kwa munza mama nasanyisa kula banyabo Omugenyi yitasoya kujaleta byokulya atende mama naye omulaba mchala akoye omulenzi yagenda nale aleta byokulya mwanje echo kunyule ikangene njire ntu madende ekuya omugende nazo mwana wendi ndakale kandi eh mulabi mugonzi mwacho neka banina kati mama ne bafunamu obudde era nga bosobola okukola ki okubalaba ne bafunamu obudde ne muwala we nga amubuuza ekyamanya bakuzaala wa biki onjetidde okukifaananiaanti omuntu tumunetolese nga bakufaanana omwana afaanana taata afaanana nsi anti alopati yafaanana taata afaanana kitaawo webale nnyo okumuletera kukifaananyi tujja kukisigaza kale mama tuwalizi naye maama amanya g'omwana ya amanya g'omwana kakati maama bakuzaala yebanzaala eyo masaka kitundu ki
mbirize yo mbirizi awo twakukira ku nsonga kwazi gwa tfasi bali ogamba obo mukazi si azinza zalo mwana webintu sibitegera ba inegeje bampisa mbye sategera oba omukazi oba omwana ni ngambo basinze muzala mugambo omwana tawulira anzira mu bintu nange twakizula kubanza odi nali tegedda amanyago ntegwe mwami nsereko twakizula mwana yagenda n'agamba mama obando zo buye buulizi ya nenga bokola chibola Agnes kuba akedala mwenye yabakizi oyeshika ama yenze kuba ni ama yagala yachika ama yenze nanto bwani ama yenze nanto mwana wange wankoze chi mama nakoze chi Tachi mwenche wakoze. Kati chiriwa. Mwana uli yani amani. Mwana ni mkati wangi Agnes. Taina linyadala. Kati ndi agazati ye Agnes. Ochimenti ye nantumbwe. Kati nantumbwe chichi. Ochimenti mwedila gumu. Kati gutia. O mziro. Mwana mwana kukudamu. Tudia mziro hati tudia mziro guguliwa. Mwana mwedila kobi. Mama. Mwana mungambie konti maaza lumane bali. Kati chita onze ngeda muga ambantia, ila nabinyo nyola antia. Chimwaga mwaga kune mesa mkazi wangi. Tutu danu mchiko zechika. Maimo munda zeko. Iyo mwaga goyo girako. Aba sadebe bafata. Mama, mwaga mwete seza nechitangi. Nga mwaga kune mesa mkazi wangi. Mkazi wangi yanza ila nomwana. Yanza liro msika. Mama mweku mkazi wangi. Zengenda binyo nyola antia, ila ngeda kutandika antia. Chita awo mkambwe, ila ngeda muga ambantia. Chuvula banaze, nga saga kusanga o chitangi. Chogama tibigela koma wani? Alikati biyati. Mama ze mkazi wangi. Wala mweke, ofuno mchalo omulala. Mama. Mwedira kumuli bwa Luganda. Mama. Aba kazi banchi. Kozi nga mwaga la mbavile. To ina jiolaka. Mbavile ngende. Mwana wangi Robert. Mwana angensile. Mkugambi ulio mwana yani. Ye natu mwe. Natu mwe chimenche chitegeza. Mwe no mziro mwuri o mtuwa. Ulira. Sama chengenda kusama. Ulira chifu tumpuliza. Sija kutusama. Mkazi wange agnesi zero baki. Nishegeza mwana angi wancha wadaku mchimu. Tuma mkati nkuchawe nsigazani. Mukazi wanga basadde baba. Ati bembanga nzenjo gedde oyino kuliriza omuwala no mutabi koma otyo kuzala omwana abantu bulijjo bazala nga bana no zala na wachi. Mama. Ebyala tunyumye mukyala ngi mumweso nyu. Agnes mumweso nyu. Toba akole kyo mugamba tonna Agnes mweso nyu. Ye mukyala wange. Omuwala yena jebuva jebugenda. Jagera jasange chikache. Uchegede mama. Gwetoli wa chitangi. Bofa bakuzika. Achane zila chimune baro. Bofa bakuzika. Bofa bakuzika. Nse zila chimune wa chitangi. Tiba kuzika wa chitangi. Chachisoboka. Bwebasa zeo. Kwa sindi wa mpeta. Umulambo gusala u. Mama bakuzika wa chitangi. Ache chintiso wa chitangi chichina. Ndi wa mpeta. Katina ange. Tugenda kwa na fempeta. Nemuchala wange. Ache umani abana mbatu umani. Nase leko. Nase leko. Mulembe kwa mbiko. Tujaba tumama nyage chizungu. Mwana katiba ina baba na babu zanga. Mweka nyumu kazi usango yomu wala bambi. Andichu si zangu. Mama, uliza vyangu kugamba. Uwangu njagalanga mutaka nyumu. Mwondekele mkazi wangi. Mugende masu. Yes. Nyeze si chikiriza. Netoto usimente anachikiriza. Mwaba manjine chitange. Nyeze kugambi mchocho. Chala wange, mwagala. Mwabati tutesi. Tutesi. Wame huli deni. Netu chitegira nti umwala, yali ya ganzani. Mwanyinawo. Ngabonabe didachi. Umziro gumu. Gwegu. Kakati ya. Tagenga. Saya gala komi ya onsonga. Wenabi manya. Hei. Nitsoka tusirikira tugambo sanga mama wanachi manya aja kuba ko chakolo bakugambe mutakiriza mawe munkira nago bagabaga ingide byo bibisirani bibabiziwa no mu Buganda tekikirizwa mama ona kungokomawo waliyamba doba ni sati ya yero ngotu ukawa kwaniriza bichi amunyumya sebona jebareko
ngakugira ekifananyi kuba ekifananyi lulini yabidde okugamba endowooza okirabye baamulaga ekifananyi kuba oza omwana tebakyambula naye yamugamba mbu ayina gye yamuleka nga yeebase kye twaga kirondoola nnyonalongoya ndaga ekifananyi kya muzzukulu ne tusanyuka netuga omwana etwali tumugamba akuze nakitafuna mwana ekifananyi ne wasanyukwa nnyo n'ogamba kyana kiina amatama Soko la vee kumakula ago umano mwala chila kukulia. Ono ya mzukulu wafi? Sele kubwe ya kilete. Chidine ebi tama no? Nge bibyo. Nge ya jajamsari. Leka na au. Chino ulijo chemba den mwani dira tufune kumuzukulu. Kutula bangu, gote cha kusanyu seza. Kute nakubia nduruezi mchalo chonale chibuzi. Kasinanga unja kudamu wa mani, kwatizeko. Obono tunda kuzili enteze nakasi. Enteze manti za agenda nezigu amu kalusu kutuwali yobu tenga runa. Tumutunde tumuwe, buwachi, uleme kuruwa. Atuba chejitujocho ya gara. Mwano na sanyu siza. Kubana ange ndaba uchinzi ziza mwa mani. Ulijo ulijo chino chenye mwani lila ni mkambo mwana wacho tofu na yu mwana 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 yae inachasiri kide chama ambi chibi chibi ila mambi esanyo yu omuzi kuro chubuli umachi soko lachi soko chitegera katimu nange ibi yaba wo nebiko lachi nebiba wo elatula wo nako olala mfuna yoru nako kulipa yo na yu otimanya chiliwa mkwano kati Tata yambise. Tata yambise. Mama yama kubida haka simu. Angamba tata ambita. So madenja kala mende yu. Na hichi enta manye. Waka mama yamugamba. Mama nange chambada ngendo chikumbanda kubuza. Waka kuiti danso ngeri. Yokubanga tulibaru ganda. Ye. Tamani. Na hema kuruna wakuruwa inzo kwa yamugamba. Kwa nangi chine uwa. Kwanza sina jenzira. Nasiya genzera bati muna nkubulira. Otimani nkwagala susa kukiriza manyi gye wajje nakujja. Katogala genda yo bamuzeyi. Nogenda yo kirabika. Kwajukira yamutya sen na mugamba sente. Mama na mugamba nera gati. Akasente. So mama abankubida akasimu. Neno genda yo. Na hichi ndoza, nima nenzo genda kunsula, genda kundeka wa. Mbamu. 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 Mbamu.
Atugugwana. Iyo chimbuzi za gwani. Nae? Kangendo yu ngumu sancho. Unafuna amanya gazalu mwani. Tapijia kundi. Mama kankude simu, kangendo yu. Iye kangu sabile. Iye sabila. Watuke kumungi na mzita venga tuwa kasenta hako. Mkwana. Tuone okwene mbela mwanji. Tuka kumungi mamu mwanda vioneta na ye kangu sabile. Mutaba nyoyo na akoma okozi luri yaleka message nti njagala yo kusente mama na kugamba ochiwulira kati kwolo lulale yali akomye wazi chime ochiwulira mama ndo aliyo njagala sei najja wanonga mkwagala kuzibizibira bomanyi mbira yandi kati na ina utinjaga utandika business na ina sini yata zimala na unangu inda jindi mwye yuso nga nye mtuwa lugambika nina atene itaka hile mtuwa la satu mwa amala nyungiri kuhu nati kanzili kilo wa mzei nyambi hila wabawe mbe hila vile ya hila wawo nemusio nemuine muisinganya mwe vigambo vi muisinganya bishina era wamalizo msubiza anti sente haja kudda college njazimu kuba wende waliyo sanyi sente omwana afunye mvunanyizi bwazadde twano muzukulu na kwetu muzukulu imsanju wo mubumbi nti kacha bonne tola bantu zizza mama ani kacha ufuse msanja wabo mvunanyizi wache twali tulwanirira tetu chifenye Nae katinaka vili gani ya garuga saliko Tula vangu okuze Zee nao ilika Mse kuna kwe mlembo ukuliko Hivi halivi ya da Kuna kwe mlembo ukuliko Iyo mzee kuhu wa kuna Na swaga Swaga Maimu haba pufuka kwe mtio Nae katindaka upunye ufuna nizi wanda Kala jaka vili zinu Nachi uoza ako kali Naenga kwe mlembo kufuna Ziba yisaba ya iba nabanyo njaka Mzee. Niko ibale kumfunira yo muzuko. Mzee kwani tunaleta. Mama ya mulabako. Mama ya mulabako no mwana na mulabako. Ate muwala. Mulenzi. Mchala wa febu. Mukama. Yali, yana ya mulabako na mumuleta na mulabako. Awushirunje. Omwana? Ziga ne ya mutume linyanga tiwamuleta wajjaja we mutumale. Na mzee omwana. Nafuwe hili, nyanaega na agafa kikizu, msina mufu nyali nyali achika, hila mja mwuleta. Seleko ni mnango, mwana wafu, mneta wano nitumutume hili nya, nzeta atawa, nze ninumutume hili nya. Eka saa inali hili ya chizungu. Nga chizungu teka gende la kwa. Saa inamu bidibi ya ta, kaso mwana mulunji atambula, yeye ya gala, alia, mwanda mulunji. Watulifunilwa kude tulimuwira gali amanya, na amanya gachika de. Ante gachika, ante gachika, chafe. Tumanyinga wajida kove Tumanyi Kakati ya umano yu inomulete wajajia wune mtu umelinya Tajajia wune ya mulabako Tajajia ya mulabako Mama chari chitie chana chafe Mama, ya mama nzaku nyonyola mama mulike Na mulete na mulaba Kani nyonyole mpo Zai soko ulize na tuchari ya Kati na ina mwana sisi mulaba Uzi kutu Na yo kabizu nsikendaga lukula Na inga sina sento kulu unji Na yo sento kula lukutu mtu So na njaga lunyambe ye mituwa la asatu Mze Agono wadeo ya gende kulu unji Kwa wafuno wafuna njizibwa Katimuwala ni amu nafidida Mzu kurwani ni amu nafidida Wapigwa wafuna njizibwa Yuki anaka yumba ketusa muke Kunjaga wafuna njizibwa Tekaba gwile kwenye nkuwe tonya kati. Nani ya mkama? Kama mama nsele. Mwana haliburu unji nyo wa mula wako nga chinyirida. Mama kuke mzee. Mama mehalabu mwana. Kwa mzee wundese mwe wu. Kasende. Kati yao? Mengeli jengenda kwa wanumu. Stensen. Nja kuja, nja kumawo. Nja kukula ba. Nja kamende. Naanza ni mzee. Newe wale tupu nila mzuku. Tuchiba nechi numa. Naanza mzee. Mano, nina kambo laba. Naanze kamende.
Twagenda okulaba maama twamuwayo ennaku tugamba maama ono watayogera leero watayogera kya watayogera luli nja kufuna olunaku ngende njogere naye tulabe era nafuna olunaku ne ngenda nensisinkana maama namusanga ayina emirimu gye gyakakalabya lwakuba bambi webale kulonda mukyala wa mpisa tubadde tukwatagana naye bulungi nga tewali buzibu bwonna teyangoba yanyanyiriza bulungi nnyo era ng'otulabaawo ne muwatira nako era nga bw'okola ki ngaolaba era emboozi yaffe yagenda bwetu sooka okole ki mukirabe era owuliriza bu kimu kye twayogerako gwakyatambula wamu naffe nkyakwebaliza ddala era nga ssaawa eno oyinza okumbuuza ndiridda wa ndi kugenda nafuna endagiriro era nasobodde okola ki okubanga ngifuna ngenda kusisinkana maama mmanye lwaki amanye ebintu ebikulu weebityo kuba nkitegeddeko nti bana bantu ki baganda tugenda tambula naye mulabe byayogera kati simanyi oba ero kigenda kubeera kitya kozi tusisinkana abantu ab'enjawulo ne-reactions zaabwe oli bantuuza wansi leero kandabe oba kinaabakitya naye nsuubira ono maama tajja kunkwata bubi tambula nange maama nonze nzizewuwo nina ensonga zange zenjagala okukola ki okwogeramuko naawe abo jasi bawerekedde nze tebalina nnyo obuzibu tebalina buzibu tonnekengera maama nze siina mutawaana gwonna eradde maama bungi maama oli otya maama ono maama nsereko ekitegeeza ndi ku muntu omutuufu maama ndooza ensonga tujja kuzimaliriza wano ezindeese naye engeri gye nkulumbye omu budde bwo ng'okola osobola okunzikiriza ne nkukwatirizaako tewali buzibu kale maama kakati omanyi maama waliwo ensonga wano zenategedde mu maka muno ezaneewunyisizza ku mutabani wuno ono Robert Robert omanyi kiki ekigenda mu maaso mubulamu bwe ekigenda mu maaso alina kukola yafuna mwana munne gitaata Robert yaliriddawo taata Robert ye mwami wange nsereko anti aliriddawo waali awaka wano yaani amanya ye mwami nsereko kakati maama nina ekintu kye neewuunyisa maama okolera obwenzi mumaka wakolera obwenzi mu maka ga mwami nsereko oyagala kumpemu nsonyiwa maama sikuwemula era nti waliwo kintu kyesitategeera bulungi nsereko yazaalawo n'omutabani we ogundi Robert actually ye mwana womubereberi ddala ye mwana waffe ovuuka gwe twasookera ddala okuzaala kati omanyi lwaki ongambye nti nkuwemudde ekibuzo kyenkubuuzizza kuba nti nsereko
Nina mtu bye mbadde nziza mzija nkola ki ngoberera ngamba naye mama dala wabanga akakasa nti yazala uno omuvubuka ono wacha abakiriza okusirikira ekyama kino ekinene mama alina ekyama kyoterese ekyama kimala toyinayo ekyama kyonna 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 kati bamaze wekikugamba kiŋŋanda mama mwami nsere kuyeddira ki kobe Mpozi wagamba Robert yafuna mwana munne. Kati omwana oyo mwana mwala gwe yafuna yeddira ki? Ekyo kizibu okugamba lwaki okimbuusa. Kati naye ensonga lwaki mama akoze eki? Nzize mu maka gano nga njagala okola ki? Ombuulire mwana mwala oyo gwe yakola ki gwe yafuna ye yeddira ki? Abaana sijja kulisaayo nga bba abaana baalabagana era baali tebakimanyi ne basubaŋŋana naye kaakati obuzibu siina bwe nnyinza kikola baana n'abaana. Baana n'abaana. Kati maama gw'osobola okubatalaluza? Maama. Otya. Maama gw'ani amanyi? Nze amannya agange, nze neddira mukyala neddira njovu. Onkoze bulungi nnyo n'oyogera omuziro kuba olaba ndowooza mbadde nkwetoolooza. Mu Buganda ekyo wali okirabyeko? Anti kaakati kiki? Omwana abo nawe oyinza okuba ng'otambula emirimu eby'abavubuka oba egimusomera. Mbitegeera. Ne mwagalana. Kaakati omwana omulenzi asobola okukweka erinnyo ery'ekika. Mulina kati ga kizungu ge mukozesa tembeerawo bukiseera nti nze nsereko nzaani amannya gaabwe ag'ekizungu ge bakozesa ki? Robert. Nkitegeera maama. Naye nti kati wafuna omukisa n'omanya n'omanya nti ensobi yajja dda naye tolina kuleka nsobi eyo okugenda mu maaso. Maama omanyi kiki ky'oleeta mu maka gano? Okimanyi kyogezaako okukwe kati anti maama ekisooka okikweka mwami nsere. Mwami nsereko akimanyiko nti mutabani we ayagala omuwala gwe beddira naye omuziro gwe gumu akimanyiko? Kati lwaki okisirikira maama? Lwaki sikisirikira? Naye nga lwaki? Osobola okwogera nti mutabani wange Robert ali ku gundi. Anti kati maama olaba. Anti kaakati abaana mubalaba. Kizibu kaakati abaana basiba oli omwana ozaala muzaale kikyawa omuwala maama oli omwana ozaala muzaale ate n'ekizibu ekiriwo ekyajja bazaala omwana kyajja ekyo si kizibu maama kati oyagala bazaala omwana owookubiri era bajja musaala ati kati nabaye maama nze kuba namaze okulaba kozi guno omulusi gwe gusoose okuba nga nkola ki nga nkufuna kozi weebuze byona byona byonna mbiggyewa nze nina engeri gye nabifunyeemu naye ati kati maama tukimanyi oyagala nnyo mutabani we era ogwo omukwano we gukubisa amaaso naye erowooza ku bazzukulu baagenda okuzaala maama ogenda kera ku makya oveewo mu nsi Robert agenda kera ku makya aveewo mu nsi naye abaana be bagenda okuzaala bagenda kusigala batya kozi maama amanya ku gwana nze Mariam weddiraki nze neddira ndiga weddira ndiga kaakati gwe omukyalo w'endiga ompadde magezi ki nze kati maama nkweya taata waabwe sandyagadde oli okimanyi sikumanyi nnyo tomanyi nnyo kati oze ngaoba muganda wange oze ngaano nze nzize nga ayagala amaka gano alumirirwa amaka gano n'alumirirwa ennono kuba maama njagala tuddeyo nnyo ku bintu by'obuwangwa ebyo naye lwaki ogalumirirwa ngalumirirwa maama omukyala mufumbo mpita togiraba maama kati oyinza ogamba nti njagala nsereko maama empeta yiyi ye maama kati nze maama maama kye mbadde njagala ogambe mwami nsereko ekintu ekyo oyite muwalawo nakuzi namanya omuwala yenna antumbwe byonna byonna mbikola ki mbimanyi oyite ne mutabani wo Robert oyo ensonga mujigire abaana baawukane kuba maama abaana bo tebagenda funa mirembe bali ba luganda kyala Maria oze ng'okunnumirirwa era okulumirirwa amaka gange tube nga tuli bulungi si bwe kiri n'omwami wange naki naye ekyo kindeke nja bayita mbatuuze maama walemererwa nze nkulese ebbanga nga mmanyi ogenda kera ku makyoyite mwami nsereko omugambe
Zekati mama taso wa kubi manyabyo nina. Wachiwunda. Na yenge enzo kula mama ngenso ngojiga ya lididemu habana wajawo kukutana habana. Wabimanya wekanda gabu kanda zino mama nochivaku. Mami sile kune mloo zanti ya uwa na kuma uja mugamba. Kwa kati mwono vimu gamba. Sina mabimu gamba la yisonga wazi. Asiso wola unzize wona gana. Ngena soka mkuwe mutai wona gana. Nja kuda. Ndi mugamba byonna kati no ansa gamba abana bandikire njya bayitamba tuzi ukina ngabaza do mwana wo kubiri mama ataka kati bamaragazala wakazala abana bamika kati oyo bamuko oyo wamuleti ubagu bakuletedde obadoma manji jali gobakuletera kati kasta na maro kuba eretu bena bagana banagana twali kijja kuba kati mama tumaliriza na kyogenda mugamba mubwangu obuze kole byange toyina bijja ko Mama sobola ujja kusobola kubanga olabi kwenza nokutabula makaga asisobola actually ategwe bebyo kukulmira bebigendo tabula makaga nokuba mami nsere ku mumanyi mti mukambwe ochiwe atakati mama okuze mami nsere kwake kumachana akuguba ogenda kutula sechi kyasoka katula banga tulina okusolving ensonge mama oli muganda ukambodde chinjovu nsere ko beddira kubi njembadde sa mama ensonge yeve mudiro Eja kufao na ye, kakati kakita habana, mwala no mulenzi, mbasevi mbio mbio kule na abo. Kale mama, nianziza mama, weba lienye, weba lienye. Na ye mama, chikirize, oyo mwana lobati, mwana wa mwami, selo kela tuwa ya gala natulibato, nukutu zakati, ye mwana, nuziru mlabe mfana ja mfana. Mwana mati nangi nasoka nengamba, mwana unafana mba zadebe. Mama ina chakweka nenda uza nti uboye endela mwaye endela makaga mwami sereko kisoboka te kisoboka we bali nyonya unete kisoboka kale mama we bali nyonya awe kati ndoza kuluna ku raba nabo we banajja nange nja kubawo tutuleba satu na fena ne mwami sereko naye abeewo lwacha abeerawo nanti naichi mukakataka kuba ina nyini makagana Duacho kusoka tuwa mlese mungusonga si. Nze njogede na mkazi kumukazi. Kuvafa abakazi. Yelena litijia kogira mkazi kumukazi. Na yeye ya ino kuvao. Ino kuvao. Te wali ujibutaro na wana ujia kuvao mama. Nze chobo manya nze wende. Ate wana yongiro kuunte giro ujia kuunja gara nyo. Kwa kati zengina fuka mkwa nuguwa mma kamuna. Elio mwani. Nadala kwe mama. Nze njaga la kwe. Uya kala nzi. Kumpa kula. Kari mwisa. Kari mama. Banange mama akiriza yatugenda funa olunaku tuje sobolo kolachi okutanya ensonge yeve mu bido njagala okumwebaza namba bachatambula nange mwebale nyo tushangina maso obibuli debyo nabyonna naye yansuubiza tugenda kufuna olunaku tukolechi tugende nanga mata agenda kunkubira kasimu ngaise mutabani we n'omwana omuwala okiwulira eranga yampadde olunaku tugenda okola ki okugenda era nja kuba nkola ki kukubira akasimu tugende tumalirize ensonga naye njagala obere mukakamu ensobi abana of course baite bakimanyi okisegera nkinyi atabe yitamanya ga abazungu bya webiche yesi kitambulira abazungu bagigamba ino.com era okiwulira ogano sango omwana yenze Trisha ndiye yenze Oscar okitegeera tebafayo kubuuza oba ki naye kati mukama tumwagadde era tumwebaze kyakitulaze mangu wadde omwana olwadde bamuzadde naye kikyasobola okukola ki okuvaawo nolwekyo sagala okiteeka nnyo ku mutima obeera awo nakuwale ogambe nfudde biki maama munyiigira kuba tiyayogera yakikukweka naye ate mwebaza kuba we namutuukira teyangoba nakkiriza tusisinkane era tugenda kugenda lwampa olunaku olwo okiwulidde mpulira byebyo omulimu mwebale nnyo gukola nga we nakutuma ne kaakati katulinde olunaku lwagambye kale taata naye webale nnyo webalire ddala kubeera mukakamu webale nnyo nakwagala buganda webale kwagala nnyo nnono webale kwagala kumanya biki ebifa mu makaago era naawe omulimu webale gukola bulungi nga we nakutuma kale taata mubadde balungi mwe aba twekuumiddeko abatambudde naffe olunaku olwaleero byebyo bye mulabye bitukozeeku bitubalazeeko naye tolowooza nti bikoze ki biweddeyo saagala bwe olabire tubeerawo every saturday saa bbiri ne ku lwokusatu
sawa meka sawa bidi ni amumanya bya gwa bitya okitegera eranga sawa eno nze njagala kubebaza bwebaza kubo rairo lukozechi luwedde nenga sinaba kumaliza kubebaza gwali eyo nayina enanga oyagala internship nafe okuba ku 0701 9668 52 nobango kola chi ngoyogera na fetch chona chona choyogera namwa bayitako ne mtu so bubaka it's okay we appreciate na ye tokotogera mtu waliyo ngayagala kuiga ebintu bya media presenting editing camera everything we do train them here ankoze ne munango na kulwaira Wycliffe Edgar Sali abaddewo producer wange at the same time my cameraman banange musore bulungi tugende paka kulwa kusatu musore bulungi mweraba.